Mbeera bwetu bwe kyatambudde mukwano gwange olunaku olwaleero, akaseera kkirizaga na kakyali ka vibe, kakyali akaseera mukwano gwange ak'okukukanyuga kye bayita waako owannamaddala indeed gwe weetaaga okubanga bw'otyo manya naye nga muli mutya. Njagala babuzaako nti good morning, amakya amalungi nga baagaliza olweggulo olulungi n'akawungeza akalungi wamu n'ekiro ekirungi, anti ensi bwetyo mukwano gwange bwetugabana. Kati ffe n'obeera bukedde ate nga bannaffe abamu abali eri nga bo budde bwa musana, abo tubabuuza abali mu Japan, China nti abwe mukyasibi mutya, ate bw'otuuka mu bakyali baffe abali mu ggwanga lya America n'obuuza buwungedde butya, omalirizo bagamba kale good night musule bulungi. Paulo Ntale ogamba otya musajja wa Kabaka abaliyo bonna balawubeni bajjamaada mu mbeere, ati mu South Africa akanyongero balamusaako mikwano gyange mwenna batwaha magambo engini yabaziwe media ogamba otya ssebo muzukulu wa Nsamba, aleero saagadde kubanga nkwerabira mukama wange kubanga ebyokunnyonnyola nnyinza obutabeera nabyo mulundi mulala. Kaakati katutambule nga ne bakavuma bali Japan kwe bali, abasajja bange bakasimu Suleimani abali e Yemen nga kwe bali, bagali wango Muhammad mu nsi y'Ebuturuki nabo nga mbalina, olwo ne tusobola okubanga mukwano gwange tulumba ebyaddala. Okusinziira ku mawulire ge tufuna okuvaako munda mu ggwanga, mukwano gwange erya Ukraine eno gye tusangidde basajja bakulu bwe batyo nno nga batandise okubanga batusunirako mpolampola ku kyetwogerako ekimanyiddwa nga victory plan y'omusajja Zelensky gy'agenda okwanja maaso g'abasajja b'eggwanga lya America. Anti ono yavaayo n'agamba nti olutalo okusobola okubanga luggwa mirembe ate ne luggwa na buwanguzi eri eggwanga erya Ukraine, waliwo nate victory plan nga yeno yeteekeddwa okubanga bw'eti egoberirwa wasenge n'ebyekwatiddwa butiribiri, tujja kumaliriza nga ffe ab'eggwanga erya Ukraine nga tuli ku ntikko ya byonna. Amawulire ge tufuna nno gagenda maaso n'okuba nti gatukakasizza ng'omusajja Zelensky ali ready for partial ceasefire, nti bwe tuba twetaaga okugezaako okubanga otalo luno luggwa mirembe tusooke tutondewo kye bayita mukwano gwange okusirikirizaako mu kulwanagana naye nga si kwa ggwanga lyonna, tekugenda kubanga kubona ebitundu byonna, wabula tuyinza okusalawo ne tugamba nti Donetsk mwonna tusooke tutondemu ceasefire, ewasigadde tusigale nga twekuba naye wano tutondewo ceasefire olw'ensonga ABCD, ekyo kye bayita partial ceasefire. Abasajja bakulu batugamba this is part of a strategy that Vladimir Zelensky will present to the US, nti mu nteekateeka ezimutwala mu ggwanga lya America aliremu abasajja ba Biden abagambe nti nze nno ndowooza kino kye kigenda okubanga kigobererwa era kirambeko okubanga kirituusa ku ntikko ya byonna, tulage abasajja b'eggwanga lya Russia nti tusirikirizemu ku mundu mu bitundu eby'e Kharkiv, kale tugisirikirize mu bitundu eby'e Luhansk, mpola mpola tulabe ani anywerira ku ndaga gano ani ayinza okubanga bw'atyo nno agivoola. Wakati abasajja bagamba Ukraine could be ready to freeze hostilities with Russia on certain parts of the front line, tusobola okukikola bwe tutyo mpola mpola ne tugamba si matwale gonna naye ebitundu ebimu wano tuyinza okubanga tusirikirizaamu katonotono tumale okubanga twekenneenya obaoliawo embeera bw'eyinza okubanga nno efaanana. Kati n'abasajja bakulu batugamba eno ye revised strategy omugagga gy'amaze okubanga bw'atyo ajja nayo gy'alowooza esobola okubanga emutuusa ku ntikko ya byonna, abasajja n'atuuka okubanga bw'atyo abuwangula mu ngeri efaanana okubanga eri technical mu plan for the conflict, era kitegereke seko neteekeddwa okubanga yeesigamira on western backers, naddala senga bakkiriza okubanga lwakiri bateeka omukono ku kino Zelensky kyalina, senga bakissaako omukono ne bagamba nti katugende n'ekyo Zelensky kyaleese kitegeeza nti omusajja amanyiddwa nga Omurussia balina kubanga lwakiri mukwano gwange bakimussaako busa, ne bamugamba nti international community bweti bwesazeewo omanyi bo abasajja abazungu b'olaba abo kasita bakkaanya ku kintu kyonna olwo nga bakitubinikako ffenna nti international community bweti bwegambye. Nobuuza nti Abafirika mwabayingejinze mu kudisizoni yamweyo, naye bo bakugamba nti olw'erudda lwa international community so Russia tugisuubira okubanga esse ekitiibwa mu international rule of law. Abasajja babeera n'obugambo gwambe mwana wange bazibu
ne wanukansoke mba tegezenga mwalimu ateranga Sheikh Haruna wa musomi weduwa Kayingo antijali jinja bwati abalindi ridi tugamba nti buli omu yasinga kubanga tegera butya bwasula tomanyi kalebu ya kedesi manyi butya gubu wa kede buli omu ya manyaga zibuge ona kaba mirimu buli gwafu na bamu goba buli gwafu na goba tuaranga kwa gambo ulu tuwe nebamu etikane kubiata kuze kati ato mrala ya gama za makaga ngegewede wasima nchichalite ya mchala yechanga yechanga omusajja buli kadde nkuguba ngende songa itu badeburu nje netuzala na abana wafe ne isi manyi muntu chi eyafu yide musajja wange mindi omanyi bio nabita ndiko kubanga bitebeleze webio mwakazi watu agendo kubanga afune biroto ngaraba abakazi abamu gamba oyo musajjo jamu vako na no musajja afuna biroto amugamba oyo mukazi si uo kakati aga majini agagaro kubawura mugende mugarope ewa Sheikh Haruna asobolo kubanga bwati abayambako abana basula bameketa manyo basula bakubamiranga ogendo bazu kusanti nange simanyi eyembera oyagala genda bweru wagwanga biganyi visa yerali de kiki ekiganye nkugamba nti kubuli kizibu kyo nacho manyi nti dala kikino bamita Sheikh Haruna jamusanga mbitundu bye jinja ku WhatsApp kwali ko bengo oli wabweru wagwanga tekikwetagisa kumala kujja akukolako Ebina byonga tumazo kubanga tubitegedde katumalo kubanga tuddayo ewa musajja mukuru Volodymyr Zelensky abwati avuddeyo natuko kubanga akakasiza kino kibaluwote kisobola kubanga kibanyambako okuwangula omusajja oweggwanga la Russia naye kinajjukirwa nti twali mwezi gwa musanvu era omwaka guno Putin kabwejjumbiranga akulembere eggwanga erya Russia yavaayo nachi making a clear nagamba Moscow is not interested in a ceasefire or some kind of pause regime could use to recover losses, regroup and rearm. Fete tuja kwenye gira mbya ceasefire za nalero, mbutu tondewo ceasefire zaachi, zina yambo musajjo okudda okubanga bwati mukwano gwange yekunga, ademo kubanga yetereza, ademo kubanga bwati akunga anyebio kulwanyisa nedda tugenda kubalura. Putin ya gamba obo tubalula tubalula oba tukubalula tugenda kubalula atuteke do kubanga tukara nga paka woli tuko kubanga boto kiliza ya gamba Russia is in favor of a complete and final end of the conflict feche tugoba chimucho kati ya lutaro kugwa obo ya galutaro kugwa eche chobo tesa na hebi vya sizifaya nenda baba utuja kukuba obo inachotesa chonatesa olutaro rugwa lutia kakati waitawo omwezi gumo kati wa mkulembeze gwanga manyiddwa nga mukwano gwange erya Russian Federation nawe amagezi n'agamba bwe mba nga mwagala immediate ceasefire eyo ina kuba ku condition that Ukraine gives legally binding guarantees it will not seek to join in NATO ekyo wo kyatulira wonna nti ebya NATO tubitadde ffe tujja kuyimiriza emmondo oyina okuwithdrawing troops from all territories claimed by Russia amatwale gonna ge tumanyi nti gafa otekeddwa okubanga nago ogeesonyiwa n'ojjayo engalabiyo ebyo onoobanga tobikoze gwe erinda kiboko zikyajja kati na wetutuso olwaleero yo mugaga agamba atwagala okusikinga partial ceasefire mu bitundu ebimu emmundu ebirenga bwetyo esirika ebimu esigalenga bwetyo mukwano gwange ebumbo jja gwogamba otya atambula nange mwebale nnyo okubanga mukyali bagoberezi balungi ba KSO